Ate Bambi Kabaka owa Buganda ng'akyagenda maaso ate n'okulwanagana n'ekirwadde esayidi za wali ebugirimaani embeera ng'era amwatto buli lukya yeeyongera kutabuka ate kyaddaaki ye omukulu Bobi Wine azzeemu n'avaayo ku mukutule ogwa Facebook ate n'ayongera okubanga amuweereza esaala ku lunaku luno olw'essande. Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti ayi Katonda kuma Kabaka waffe era omutaase abalabe ab'omunda n'ab'ebweru abeewala n'ab'okumpi n'agamba nti ayi wangala Ssaabasajja Kabaka. Ebigambo bino ate mwatubikubyewala nnyo Bannayuganda olw'ensonga nti buli omu akakasizza ddala ekituufu nti ebyaddala omutanda alabika embeera ye sinnungi yadde n'akatono era nga bwe tuzze tubagamba omutanda ye ali bubi era Katonda ajja kuzza bibye naye nga ekituufu kiri nti abasawo byeboogera moto bitiisiza ddala naye nga bakola buli kisoboka asobole okuba nga atereera naye nga mawulire gannaku njereere ate sayidi za wali ebugirimaani gye yagenda okufuna obujjanjabi. Progen Media likinga, commentinga, mutwera awo subscribinge ku mukutu.